Sala Semakula ngono abadde eyita Dr. Sala Semakula yagombeddwamu obuwala mu ddwaliro e Masaka oluvannyuma lw'okusangibwa olubona ng'aliko omukyala gw'afera mu ddwaliro ng'amuggyeko ensimbi amuguliza eddagala linaayanguya okuwonya omwana we. Nze mbadde mu ddwaliro omwo kumpi emyaka 16 simulabangako ate tetubeera nga kuno omusawo gwe bayita Dr. Sala Semakula oba nurse Sala Semakula so kati siyakola ki si mukozi waffe era y'omu ku baferi abatuleetera okukola ki okwonoona erinnya ly'eddwaliro ne gavumenti. Nabakoza Rose nga yemama omwana omulwadde atotudde nti omukyala ono yamusanga mu takisi nga abeebukoma nsimbi okujja okujjanjaba omwana we mu ddwaliro e Masaka era nga bw'eri enkola y'abasaabaze okwenyumiza obuzibu n'eŋŋendo ze babaako omukyala ono kwe kumuwulira n'asuubiza okumuwa obuyambi. Bwe yali atudde nga mpira bamuyita musawo musawo kati bwe twatudda mu nnyindo ne mugamba naŋŋamba kozi ogaana omwana we yalwala bulwadde ki ne mugamba nti mubutuufu omwana yalwala ki. Ono ayongeddeko nga bwe yamutegeeza nti amaze emyaka 6 ng'alongoosa abakyala abazaala era bw'ati n'amusuubiza okumuyambako ku ddagala erinaawonya amangu obulwadde obumuluma okuli omusujja n'endya embi. Naŋŋamba ŋŋenda kukuyamba nze taata wange yasomera South Africa yasoma n'emusawo dokita w'abaana naŋŋamba ŋŋenda kukulaga buli kimu. Ayongedde nga bwe yakamutema nti wadde musawo akola mu ddwaliro lino eddagala eryali lirina okumukolako lyali teririimu olw'okubanga eggwanga libadde lyakava mu kulonda ng'abayindi bonna aba gavumenti eddagala baagenda waabwe nga nabwe batebabadde balina kuligula wabweru era awo ne batandika okumupokera ensimbi nga bw'aleeta eddagala ssaako n'okulikuba omwana omulwadde. Wabula ebyembi nga binajja mu kiro ekikesezza olwaleero abadde aleese eddagala eddala alikuba omwana abakuuma eddwaliro kwe kumusangiriza era bwe batyo ne bamugombamu obwala. Ono asangiddwa n'empiso zisirapuuko n'eddagala erimanyirwa nga pesidayini oba liyite pesadayini abakugulye bagamba nti yabulabe eri obulamu bw'abantu. Ye Sala Semakula agamba nti ssente z'abadde ajja ku mukyala ono wadde abadde azigulamu eddagala lino abadde talikuba mwana ye kennyini libadde lye kuba abadde mu lumi oluvannyuma lw'okufuna akabenje gye buvuddeko. Njagala kulaba wano tutera okukuba njagala sikaawo mundi tulale obadde okuba okuba kusanga. Dr. Balina Moses yabadde akola ku mwana ono ategeeza nti baamukebedde nga tebannamukuba obadoozi ng'ali banga omukyala ono abadde amukuba mazzi. I was looking for the side effects of the pethidine overdose and I found the child was fine. Tukyagenda mu maaso n'okunoonyereza okunaamaliriza tunaamutwala mu kkooti n'avunaanibwa omusango ogw'okufuna ensimbi mu bukujjukujju n'ogw'okwetuuma kyatali. Jacinta Bwanika yakusekedde gwe n'okulabukedde TV.